BTM TV nga bulijjo omusajja ono ayogerwako abadde atambula ne minister omubezi owa leba naye nga avudde abirabideko nage bagamba avudde obuyi buli gyolengera era nga side eri gyakubidde mukamawe wabula najjanga akuba amasasi olw'ekyeka ngondoza kyabaddemu oluvannyuma nayingira mu saluni eri wolengera olujjiruli nasobola okubeera nga ate omwo mweyetidde ekivuddeko omusajja ono okubeera nga atuuse enjegeeno ku mukama mawe tekinnaba kubeera nga kimanyika wabula nga bwe twogerera abakungu bangi batandise okubeera nga batuuka mu kifo kino okulaba embeera nga bweri security y'eri gulugulu eyongedde okubeera nga enywezebwa okusobola okulabika nga tewali atenjega ndala esobola kubeera nga ebeerawo abeerabiddeko n'agaabwe siyinza kubeera nga sibakuwa kubeera nga babaako kyebogerako okulabika nga oyongera okugwa ennyalwe kiki ekibaddewo sebo gyebaleko kale sebo amanya gangi bampita Dawson naye nga mpangalira wano kuchanja naye omusajja kyatukoze kino kyantiisa kyennyini okumaliriza okubanga afise omusajja alina janaffe nga atuwanikiramu emmundu jjuka enaffe tuli bannansi ate emmundu tuba tugitya kibadde kitya omusajja avudde eri okumala okuba mukulu we mukama we n'anoonya ekifo kyana yakubiramu naye amasasi n'agwa mu saluuni eri awo ukyengulu awo n'abagobamu n'obbagobamu okwenkani dawo kale okulaga nti nabo bwe bali mu buyinza ne bagala balage nti obuyinza nti bagaana okutugobawo yeyette bulungi nga tewali kukola ki n'ekiraga kifaananyi kyekyo gavumenti yaffe eno eriko kati ekijja mu maaso olowooza tebagenda kwettiŋŋana bokka na bokka kubakati nedda ssebo talina civilian wadde n'ogo yaze nga ye abagobe n'abagala baveewo n'atandika okukola emikolo gye bulungi neyettira mu saluuni wano bayitawo Chanja Ring Road bulwadde ku muzikiti kwennyini ogula omuzikiti gwe Chanja oba ogumanyi ali ku TV andaba aha eryo kubo lyennyini eryo sebo owulidde otya embeera eno ng'emaze okubeera ng'egwawo embeera nze ntidde buti kubanga nange mbadde nvuga akaboda kange mpitawo ndaba omusajja atunuza akuba amasasi mu bbanga ng'aveeri aze kuba mukamawe naye ne munne anagwarumiza omusukali munne aramuka dwaliro abamutaddawo naye embeera sinungi yesebo kyendabyeko mulamuzi nniki mbeera muno ndi mutuuze wa muno ndi neiba wa saluuni ewafiiriddo oyo omwami kati omusajja oyo yavudde eri ng'ajja akuba amasasi ng'akuba amasasi nze ne ndowooza nti osanga poliisi eyina ababbi beegumbizza kubanga sawundi eyo tutera jjuwulira nga waliwo ababbi abali mu katundu naye ate tugenze okulaba ng'ekintu ekikoma nga kijja eno gyetuli kakati paka lwe tugudde emiwabo naye ne tuvayo ko nga bwe tulingisa tugenza okulaba omusajja ajja akuba amasasi mpulira bubi ate ng'abadde wasanyo te nga tayina gwayisa ng'anyumya mulirwana mulungi olaba bano balirwana naye nga bwaba abweri emmotoka eyimirira wano n'asooka abuuza bano muli mutya mwansuze mutya ebintu ebyemirembe minisita waffe abadde muntu mulungi nnyo talina buvuyo ku kitundu ye muntu abadde ayitawo nga neyiba waffe wano n'atubuuza abasirikale be bennyini abakozi be ngera nabo batuyisa bulungi ng'abatuuze nga balinga ng'abafuuka nebaki n'abafamire okitegedde ono abakoze ekikolobero nga ye abadde yaakajja okitegedde nga yaakatuuka ndowooza mwezi nga gumu kitundu naye nga abasirikale ababaddewo bonna babadde bantu balungi nga tubamanyi bulungi nga tayomba tetuwulirangako lutalo nga minisita takuyitako n'ayimiriza n'asiba emmotoka n'akubuuza olaba n'enkoko zaffe embaata tazikoona n'abaana bennyini owulidde minisita talina kizibu kyonna ku kitundu kuno kyabadde akola ku muntu kebabe basirikale b'engabbe bo wabadde wano bukyamu bwonna wadde buvuyo bwonna ebbanga omusajja oyo lyamaze ku kitundu muno kakyanga ajjako kubeerako takolangako buvuyo takolangako bikyamu nti oba ayombe na muntu kabe basirikale b'ebbanga litumaze nabaawo libadde ddene naye talinaako muntu
kichegera ne tuweunyiza kivu enchukwetukuye yamanya ennyo ate omuntu abanga yabadde yakajja ate ye nakola ki nakola ekyamanya ekyo kyakoze ensonga gyayogedde ebadde yengaiye kubanga mbu minisita mbu abadde akola ki amubanja ensonga ye gyawadde engaiye kati bwatuuse waneeno wetuli natandika okulaajana n'agamba nange nkola tebansasula sisasulwa lwaki tebansasula ssente zange ng'alina obulumi obw'okwagala okumusasula ssente ebbanga lyagamba simanyi bubadde buvuyo bwa ssente bano bonna ababadde ngawo nga bo badde tebakola ki tebakomplaininga nti babadde babanja okitegeera era obudde ayogera talina muntu wa bulijjo gw'ayagala kukola ki kulumya y'obuzibu abuyina naani ne mukamaawe kati ekivuddemu kwe kuyingiramu eyo saluuni embadde okumpi kubanga ebadde nzigule kati kyakoze n'ayingira omu kati bwayingiddwa omu ffe tetusembeddera tubadde ebbali ne tulindidde ekiddako ekigenda okufubutukamu mu saluuni jjukira abasaluuni ababaddemu babadde bayise emmanju nga badduse kakati naye nga naffe tuli eri kati paka omwami emu waavuddeyo n'agamba omusajja yeekubiddemu n'amasasi naffe kwe kuvayo tujje tulabe ekigenda mu maaso tugenze okujja nga yeekubye essasi yeetaddewa naye yeekuba essasi n'abeera eri bw'ati awo bwekityo bwe kibaddewo.